Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Bana Songa sana kueleza Sabura Abake Bana Sabura mutubuuze ffe senso okwala abassebo kale bannaffe senso okwala abanyabo kale banyabo eradde bassebo eradde nnyo eradde banyabo nsibye mutyango ensibe egenda kuba yaawano nsibye mutyango ensiba mukulika amakubo tegatumenye tujjidde mu mmotoka Kale bassebo. Erade bassebo
eradde nnyo bassebo musibe mutano wa ssebo bulungi bassebo tusansa okubalaba bannyabo eradde bannyabo musibe mutano bannyabo mukuliko amakubo Kasiranganya omuntu amaloma kamuyala nampaka omulala nga tolina sente n'obulamu bwesiba obeera teweefiiringa emmako batubera nga tolina mamwela munaga
I want to know what's up. You only party man up one in town. If you cooking like you begin at two. Anywhere she enter, baby, make us casala. Baby mo, sweetie mo, honey mo, baby mo, African flamingo. Program za radio werogoze naye engwata y'ekyennyanja efaanagana neya t-shirt Bannanga wetukomye musawa yaffe esooka jukira guno mukolo leero tugula googu kubanga tegugattibwako gw'amaanyi esawa yaffe esooka bweto wewedde tukyalina bannaffe abahirwota Charitas Bride World y'ennyamba za gomesi n'okukolako enviiri ne makeup tukola ku bagole tutegeka omukolo gwo gwonna mu lunaku lumu era nga tusomesa n'abaana enviiri n'ekirala mukwano City Bridals wali nnyo City Bridals ali Kamukamu Plaza Quentin Road eduka namba GF34 ate era nga ali ne California Plaza gyali nnyo genda omwagire wano ndi ku Malakai Eco Lodge katugende mu Bulango bwe tukoma okugenda kwengana n'omukolo ng'omukyala nannyini mikisa Sylvia ahimbisibwe ng'agenda n'omwami we James Mpija erinnya ahimbisibwe litegeeza ki ndowooza kye litegeeza kye kyatuukiridde okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.